njaga. Kunga nkwagala kubanga oli mukwano gwange. Ate kubyokutuuka ku kusima sompyo. Sompyo. Obadde oyagala nkwagale ku percentage ki? Okuva ku percentage ki n'okukomawa? Kubanga nkwagala. Oli mukwano gwange already, we are friends. Naye nsonga kati mbadde njagala oddireka pasenti akati nenyoka obompa tompa nyingi kubanga nyinza okumenya omutima budde bwonna. Kunga ngobo yangu yokumenya asiba kyoba omumenya omutima nkubuulira mazima nti nkubuulira mazima muli yati mpa pasenti nga eri wansi nga tojja salwa nga tojja kukola loosi nga tojja kumuku kugenda mu simanya ati buloka wa buloka. It could be 25%. 25 natuuka okukwata ku sompyo. 25 nakkirizibwa okukwata ku sompyo. 25 sompyo mba ntuukawo ntuukako ku sompyo. Yeah. Twenty-five. Ntuuka ku sompyo. Ojatuuka kinasinzira engeri kinasinzira sipiidiyo simanyi sipiidiyo. Kyoko nyongeze ku pasenti nyongeza ku pasenti. 25% mala. Kunze gy'ompanze nga nze omuntu gy'ompaye. Eje ntera okugaba era sisukkawo era kati gwe nkuleeze nannyo nkuleeze olukoba. Nkuleeze olukoba. Wano bangamba kunga muliro oli obwanene obuma obundi abamu fyoca ngaolye nompa 25% nga eri bagala kumpa kikumi webadezi tewali agenda gaba kikumi wanje muliyoagala kunjagala wanje muliyo life muliyali tunjagala gwenjagala njagala njagala sagala gwenjagala asikutegedde onangambye muntu muzeemu ko kulaavu omwana kunga kunga sompyo. I will give you 200 queen of violence wali ampa bibizi pasenti tayimuzi ati nze simanyi ati you're talking to bad girl you're not talking to kubalala oli kwogera nange bad girl omusango ondya nkulya nga oliko muyimu nga toliko muyimu. Shit. Omuyimo kyeki? Kubanga nga oyagala omusajja akwegatteko. Oba n'okukola pulogulaamu n'ekubira n'egamba. Bali gaba oliwa? Tendimu okujja sinira nyamuna. Anti nze ndwawo okubeera awo n'enjagala okunegattako ndwirawo ddala. Kati nyongeza ku pasenti. Nyongeza ku pasenti nsobole otuuka nga nkwata ku sompyo. Nkwegayiridde. Awo mba nkwongeramu nkwongerako. Kongelako 25.2. Kuna kufuna abasajja bameka bakwana ku TikTok wa mu reality. To be honest, I can't tell banje.
Simanyi wabeera bankwano ba Justin ndi mikwano gyabwe kati awo kye sitamanyi. Naye everyday I'll see a everyday. Nga nange mwendi. Of course. Naye mwoli kuba crushing. Not so. Ashamed the devil. Naye zinga sikusindikira. No, no, ashamed the devil ne. Calling Amazi. Chagala kujo kezi sawa. Ntari gwesora kukwela kukurash. Hili. No, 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 just to shame the devil. Now he's okubanga mori. But you got a ring with the Kunga boxico, Tolimba. We are friends. Yes, we are friends. Nayobs in the civic like DM. The moment he wants to hang it out, hey, we can't behave, hey, every day. Jagalo Montwa DM yangenga or text with purpose. What a car, hey, in Basaganda could damn, Kuba Rugana in this evening, hey. You can't be a we were going to carry our sangamu hey and tell them hey. No, so get a cook guabble and could gamble and joke at him with DM Yang. No, I can gamble went here. Adigan is a sober cook one. Okay, in reality, in Jara to ever chat here about Dara. Friends already. Katato you're gonna to be the batia. Younger is a percent. Aunt Kata, I tell no boy, I'm gonna to be just a frenzy, my frenzy. Mike and Bassimani, the Zungo, cutting your gate at your ring, I'm as you get my command. Man has been a visa. Bigger than a good jamolavo. Munaji jamolavo, I must on your gate corn and second what is it? Quite well. Kunga. My name is Kemek. Only I tell you, name Yakamakumi, I visit Moka. Still a baby. You said, my name is still a baby. Where is your question? Go to Kuru. Of course, I'm older than you by 10 years. When am I about that? Yeah. Look at no, that we can get an H2. Yeah. Banga me mu myaka mitono ebigambo bikulu. I got it. Aluzubo ino chaza wa sajja banji, kataba mubiela vila nivyo wali imba. Asisa wala kwa ya biya msajja, nganjogedeko na iniva. Kadizo wangambo utia. Nothing. Tewari kuwa mzujukila, tewari just situa nyumia mubu nyumia. Mpozi kongo ya gala ochimbo ze nchiku gambe. Tuena muadoo kutia. Asina miadoo kutia, tewa chimba antia. Anyway, Kakat, a chido chili witch. Yagara Kuku was so impure. And he ends it. Daida. Did it teach our answer? What daddy? Who got down? Osmanyi mbuna, wikabia motoka, tuwalie motoka nene nentono. Walio magulu kumi, walio buvitizi, kaundo, buchikere, ogwawa. Kukwe kwanza. Uzandi motoka chi. Kati ya motoka yu,
Aika lukurura na.